Abaana b'abapulezidenti ababiri okuli His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ssaako ne Donald Trump abaana baabwe. Ekiri mu kafubo munnange ate esayidi eno mutabani wa Bobi Wine okusisinkana munnange ate mutabani wa Donald Trump omukulembeze munnange ate owa America. So bye ngenda okubeera nga nkutuusaako. Kaakati nno Bobi Wine okudda kwe wuuno nno atukakasizza agenda kubeera ng'ayingirawo munnange ate mu Uganda. Biibino kw'ossa ate okuteekebwawo olunaku lwa Bobi Wine luyite munnange ate Bobi Wine's Day bye ngenda okubeera nga nabyo nga nkutuusaako. Dokita Jose Chameleone munnange ate mu Kenya esayidi eno abaggunze omuziki muganda wange ogusigaddewo gukutte ettaka. Bampita Jaminati, nsinziira ku Jaminati Yogi ntandise munnange ate wali ebibadde munange ate mu katambi kano bibadde bikutte nnyo munange ate vibe. Kansooke munange ate nkuzannyiremukko mu katambi kano ndyoke nkuzze. Yes, amapya agakafuluma kati essaawa ya kakati kati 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 nga sigalinze wadde okuyitako wadde eddakiika. Kigambibwa nti abaana b'abapulezidenti ababiri okuli His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ssaako ne Donald Trump abaana baabwe ababiri abalenzi bagenda kusisinkana mu kifo kyekimu era babalindiridde okuba nti babakoko bye bateesa. Sijja kukulimba, simanyi kiki kye bagenda kuteesa, naye nga kigambibwa nti abaana ba bapulezidenti ababiri His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ssaako n'omwana wa Donald Trump bombi bagenda kusisinkana era nga babalindiridde mu kifo mu wooteeri esinga okuba ey'amaanyi mu Amerika. Obukuumi obuli wali ekyamazima ne wobeera nga weeyitaani kiba kizibu kyakutuukawo. Ekyo kyekiraga omwana oba kyekiraga omuntu nga dda kituufu oli mwana wa munene oba oli mwana wa pulezidenti. Yes, gensobodde obafunirayo, mujja sigala nga munindirira n'amalala ge nabanfunye. Nga bwe nkuzizza munnange, kubanga ndaba wano bali mu kwegeyaageyaamu naye simanyi ddala bibadde bituufu. Naye kye njagala okukutegeeza nti ka tweyongere munnange ate okunoonyereza. Bwe binaaba nga bituufu, ebisingawo tujja kubeera nga tukutegeeza ddala kituufu mutabani wa Bobi Wine agenda kubeera ng'asisinkana munnange ate mutabani wa Trump omukulembeze wa America. Tujja kubeera nga munnange ate tukuwa update naye akatambi ako kabadde kakutte nnyo munnange ate omubabiro ne twagala munnange ate tukutegeeze esayidi eyo ebitambula. So nga nkwongeddeyoko omukulu munnange ate Kyagulanyi wuuno nno avuddeyo n'atukakasa kaakati nno muganda wange essaawa yonna agenda kubeera ng'ayingirawo. Wuuno biibino abadde abyogera, wuliriza. Nja kubeerawo era nja kudda ewaka nga ndi muwanguzi, era ekitiibwa kya Katonda kijja kweyoleka mu ffe. Zabbuli y'ekikumi mu abiri mukaaga egamba, bwe yazza abasibe ba Sayuni twafaanana ng'abaloota, akamwa kaffe ne kajjula ensiko enseko n'olulimi lwaffe okuyimba, ne boogerera mu nnimi ez'enjawulo nti Mukama atukoledde ebyamakulu. Tugenda kwogera mu nnimi ez'enjawulo, Abakyoli, Abanyankole, Abagisu, Abateeso, ffenna tugenda kutendereza Katonda nga tukoledde ebyamakulu, nga tuli balamu, nga tugwaŋŋana mu kifuba, nga tuddayo nga tuwangudde, nga bwe tuyimba bulijjo nti olutalo nga luwedde tujja kwambala engule. Case tujja kwambala engule. Mark these words, ojja kiraba, ojja kujjukiza muno, ogambe oyo Kyagulanyi yatugamba nti Katonda ajja kikola, Katonda ali naffe, Katonda agenda tuwanguza. Omukulu munnange ate Bobi Wine ng'ali mu kukakasa munnange ate okudda kwe esayidi. So sigenda kubeera nga ndwawo, jjukira nti nno eyo yabadde munnange ate yintaaviyu era nga yagikoze ne mwana mulenzi munnange ate Kayz wali munnange ate emitala w'amayanja. Baayogedde bingi nnyo, byabadde bingi nnyo munnange ate omukulu Bobi Wine bye yayogeddeko esayidi eyo mu yintaaviyu eyo. So nga nkwongeddeyoko munnange nno oteesa otya ku lunaku lwa Bobi Wine? Baliwo abakiriziganya ne Reign omusoyisoyi nga nze avuddeyo n'atugamba lwaki tetufunayo olunaku ne tulutuuma Bobi Wine's Day, kubanga yakola kyamaanyi okubuusa Bannayuganda, ate ng'omusajja kyayogera kituufu. Bannayuganda twafuuka babuufu lwa Minisita Kyagulanyi Ssentamu Robert, era atugambye olunaku olwo kyetaaga ne tulukola nga buli omu oyambala ky'oyagala naye nga kiriko ekifaananyi kya pulezidenti waffe Minisita Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Kituufu olunaku tuluteekewo. Kaakati nno abantu beeyongedde munnange ate okulaga omukwano gwe balina munnange ate ku mukulu Bobi Wine era nga bali mu kusalawo Bobi Wine bateekewo olunaku lwe. nga lwo lubeera oteesa otya sooka ombuulire ki ky'oteesa esayidi eyo ebisigadde mbikulekedde munange ate mu comment section esayidi awo so nzikiriza munange ate nkwongereyoko Dr. Jose Chameleone Wali munnange ate e Kenya yasobodde okubeera nga abaggunda munnange ate omuziki nga bw'ogezaako okulaba obumu ku butambi obubadde buli mu kutambula munnange ate ku social media bulaga Dokita Jose Chameleone. Ako akatambi abadde ng'ali mu kutambulatambulamuko awo ng'ali munange ate ne ttiimu ye kw'ossa ate n'abamu munnange ate ku mikwano gye bali munnange ate mu Kenya nga bw'ogezezzaako munnange ate okulaba akatambi ako kabadde kakutte munnange ate etabbu ku TikTok. So obutasubwa munnange ate update yonna making sure nti nno osubscribinga ebisigadde just bitwekere.